kola omulimu gwo bulungi. Do your work so well that no man living or no man dead or no man yet to be born can do it any better. Kola omulimu gwo bulungi nga tewali muntu muzaali oba oyo agenda okuzaalibwa oba oyo yabeerawo okwo n'afa asobola kugukola nga ggwe bw'ogukola. Mu buli kintu kyonna ky'okola kozesa ebiseera okikole bulungi n'omutima gwo n'obwagazi bwo n'okuyaayaana kw'emmeeme eyo kwonna n'amaanyi go. Oba ofuna oba tofuna, oba otutte oba totutte, kikole kubanga mu kiseera ekyo oteekeddwawo okukola ekyo. Kikole ku lw'obulungi bw'abalala, mudda naawe ensi erikuweera. Kozesa ebiseera bikoleremu ekyo ky'oteekwa okubikolamu, ate kikole mangu, ate kikole kati.